Olubereberye essula eya 27. Isaaka asabira Yakobo omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba bulungi, n'ayita Esawu omwana we omubereberye n'amugamba nti, "Mwana wange." N'amuddamu nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Laba nno nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayirira, ddira by'oyizza, ensawo yo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjiggire omuyiggo era onfumbire ennyama ey'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinnafa." Lebbeeka n'awulira Isaaka ng'ayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebbeeka n'agamba Yakobo omwana we nti, "Laba, mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti, ndeetera omuyiggo, onnongooseze ennyama ey'akawoowo ndye, nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Kale kaakano mwana wange, wulira eddoboozi lyange era okole ebyo bye nkulagira. Genda kaakano mu kisibo ky'embuzi ondeetereyo embuzi ento 2, nange n'azirongooseza kitaawo okuba ennyama ey'akawoowo nga bw'ayagala, naawe onoogitwalira kitaawo alye, alyoke akusabire omukisa nga tannafa." Yakobo n'agamba Lebbeeka nnyina nti, "Laba, Esawu muganda wange musajja wa bwoya, so nga nze omubiri gwange muweweevu. Mpozzi kitange anampeeweetako ne nfaanana ng'omulimba gy'ali, era ne neereetako okukolimirwa mu kifo ky'omukisa." Nnyina n'amugamba nti, "Okukolimirwa kwo kubeere ku nze mwana wange. Wulira kye ŋŋamba, ogende ondeetere embuzi ze nkutumye." N'agenda n'azikima n'azireetera nnyina, ne nnyina n'afumba ennyama ey'akawoowo nga kitaawe wa Yakobo bwe yayagala. Lebbeeka n'addira ebyambalo ebirungi ebya Esawu omwana w'omubereberye ebyali naye mu nnyumba, n'abyambaza Yakobo omwana we omuto, n'ateeka amaliba g'embuzi ento ku mikono gya Yakobo ne ku nsingo awaweweevu. N'awa omwana we Yakobo ennyama y'akawoowo n'emmere bye yali afumbye. Yakobo n'agenda eri kitaawe n'ayogera nti, "Kitange." N'addamu nti, "Nze nzuuno, ggwe ani mwana wange?" Yakobo n'agamba kitaawe nti, "Nze Esawu omwana wo omubereberye, era nkoze nga bwe wandagidde. Golokoka nkwegayirira, otulo olye ku muyiggo gwange, olyoke onsabire omukisa." Isaaka n'agamba omwana we nti, "Kiki ekigukulabisizza amangu bwe kityo mwana wange?" N'ayogera nti, "Kubanga Mukama Katonda wo ambedde." Isaaka n'agamba Yakobo nti, "Sembera nkwegayiridde, nkuweeweeteko mwana wange, oba ggwe mwana wange Esawu ddala ddala, nantiki si ye ggwe." Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe, n'amuweeweetako, n'ayogera nti, "Eddoboozi ly'eddoboozi lya Yakobo, naye engalo ze ngalo za Esawu." N'atamutegeera bulungi, kubanga engalo ze zaaliko obwoya ng'engalo za muganda we Esawu, kale n'amusabira omukisa. N'ayogera nti, "Ggwe mwana wange Esawu ddala ddala." N'ayogera nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Gunsembereze, nange n'alya ku muyiggo gw'omwana wange, ndyoke nkusabire omukisa." N'agusembeza gy'ali, n'alya, n'amuleetera n'omwenge, n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti, "Sembera kaakano onywegere mwana wange." N'asembera n'amunywegera, n'awulira akaloosa k'ekyambalo kye, n'amusabira omukisa, n'ayogera nti, "Laba, akaloosa ak'omwana wange kalinga ng'akaloosa ak'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Era Katonda akuwenga ku musulo oguva mu ggulu ne ku bugimu obw'ensi, n'eŋŋaano nnyingi n'omwenge mungi, abantu bakuweerezenga, n'amawanga gakuvunnamirenga, ofugenga baganda bo, n'abaana ba nnyoko bakuvunnamirenga, akolimirwenga buli akukolimira, era aweebwenga omukisa buli akusabira omukisa." Esawu yeegayirira aweebwa omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yali nga kyajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo
nga tannaviira ddala awali Isaaka kitaawe, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga. Era n'afumba ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe, n'agamba kitaawe nti, "Kitange, golokoka olye ku muyiggo gw'omwana wo olyoke omusabire omukisa." Isaaka kitaawe n'amugamba nti, "Ggwe ani?" N'ayogera nti, "Nze Esawu omwana wo omubereberye." Isaaka n'akankana nnyo nnyini, n'ayogera nti, "Kale ani oyo eyayizza omuyiggo n'agundeetera? Nange ndidde ku byonna nga tonnajja ne mmusabira omukisa era aguweereddwa." Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba nnyo n'eddoboozi eddene ng'anakuwadde. N'agamba kitaawe nti, "Ayi kitange, nange nsabira." N'ayogera nti, "Muganda wo azze wano n'annimba era akuggyeko omukisa gwo." N'ayogera nti, "Kyeyava atuumibwa Yakobo? Kubanga guno mulundi gwakubiri nga nnyingirira mu byange. Laba, yanziggyako eby'obukulu bwange, ate ne kaakano anziggyeko omukisa gwange." N'agamba kitaawe nti, "Tonterekeddeeyo nange omukisa." Isaaka n'addamu n'agamba Esawu nti, "Laba, muwadde okukufuganga ggwe ne baganda be bonna mbamuwadde okumuweerezanga, era mujjanjabye n'eŋŋaano n'omwenge. Kale kiki kye nnaakukolera ggwe mwana wange?" Esawu n'agamba kitaawe nti, "Olina mukisa gumu gwokka kitange? Nkwegayiridde nange nsabira." Esawu n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Isaaka kitaawe n'amusabira nti, "Laba, ennyumba yo eneebanga ya bugimu bwansi era ya musulo oguva mu ggulu waggulu, n'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu, era onooweerezanga muganda wo, era olulituuka bw'olyesimattula olyeyambula ekikoligo kye okuva mu bulago bwo." Esawu n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawu n'ayogera mu mutima gwe nti, "Ennaku ez'okukaabira kitange ng'afudde bwe zirituuka, ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo." Ne babuulira Lebbeeka ebigambo bya Esawu omwana w'omubereberye, n'atuma n'ayita Yakobo omwana we omuto, n'amugamba nti, "Laba, muganda wo Esawu mu bigambo byo yeesanyusa ng'ateesa okukutta. Kale kaakano mwana wange, wulira eddoboozi lyange, golokoka oddukire eri Labbaani mwannyinaze mu Kalani, obeere naye okumala ekiseera okutuusa obusungu bwa muganda wo lwe bulikkakkana nga yeerabidde kye wamukola. Olwo ndikutumira n'olyoka okomawo, saagala kubafiirwa mwembi ku lunaku lumu." Lebbeeka n'agamba Isaaka nti, "Obulamu bwange bwetamiddwa abakazi Abakiiti. Yakobo bw'aliwasa omukazi Omukiiti, ndiba sikyasaana kuba mulamu."